Assalamualaikum warahmatullahi. Amina. Mwebali kusiba. Alhamdulillah. Yes. Namu mwebali kubera ye. Ayu. Stundu ngakiraga mirembe myerere. Tuto kina mutawana. Mwebali kusiba banaye. Usabusa bi corona. Eh. Atuyamba tuvire. Eh. Ugambi. Nyifya kutule. Asigitse gati. Temi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak tu saya mesti okupasi sini karena amin. Aywa, kau ni dewa nolus. Ya. Heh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 
zani diiti livu chino mubya afayo byensi yonna yagenzemu kubanga bichanga tubeerawo bajejere bajejja fiti basiba ako kisibo kifaana wechi tusibe kisibo nga tuli mu lockdown tulina obulwadde obutalabikana ko coronavirus nga tulina weebuli naye alhamdulillah okulabanga okkiriza ne tujja celebratingeko naawe idi omulala yali gambye ate mujja nange nsanyusa jazakallahu khairan sazeo nentambula muganda wange ono kali pakanaga omumanyi nali muganda wange ono muganda wange mama wali wako mukusinga nane ne mzee wako mukusinga machibule nga tuli mukunonyeza minister Kibule mukunonyeza kaluye mukono tukwani kwa kuna njika kwa wakisati nga yali mkuta mbila mbantu wala mkono nosi naamu kato wado kuruotia mkusiva tubade msomu mkusiva wado usiva mkusiva sina unako le sisivi wala kwa wakisati chono fene tuka mteka utakibira ati Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illa Allahu Allahu Akbar Allahu Akbar wa lillahi alhamdu. Abarokole bakuba mu ngalo na ife tukoze sechu kigambo. Chamanyi nyo kuba omusajja eyakayingira obusiraamu kulabanga osiibye ekisibo kyonna. N'okimalako. Ngakatinze nkoluddemu obusiraamu muluddemu. Naye waliwo ebintu bye mmanyi bisoomoozebwa omusiraamu asiiba. Kakati Dr. Kamiri yajja n'alokoka awo. Okutiisa tiise wakati bamutiisa omuzadde we n'amutiisa tiise ajja kuzaaluka. Sobiraba. Waliwo okusoomoozebwa kwe tuyitamu. Kati nga ggwe eyakayingira obusiraamu kusoomoozebwa ki kw'ofunye musoomu eno ng'osiiba? Okusoomoozebwa kwe nfunye. Mu bintu bye nali neesunga okusookera ddala nali neesunga ekisiibo nga mmanyi nti ngenda kusinkana abantu bangi nnyo bangi nnyo ab'enjawulo obusiraamubatumiikati okuva lena tola sahada wayitawo ndowooza nnaku munaku kuba sahada nagituulao ennaku z'omwezi 11 omwezi gw'okusatu ogenda otuuka ngenaku z'omwezi 18 nga tukyakiriza okulinnya mu muzigiti kale kwali kusoomooza kwa maanyi nagendako mu jjuma etya emu saddamu okugenda mu jjuma okugira ki omuntu nga watewamanyi era kusiiba tuliza okuka ekiro ffe abasiiba ne tulya ddaako nga bwobadde okola buzibu ki oba kusoomoozebwa ki kw'osisinkanye mu kuza okuka ekiro okulya ddaaku waliwo okuza okusa oluusi webase ofunye buzibu ki kati ekyasinza okunyanguira ku kyo kwe kuba nti emirimu gye nkola wadde tusinga kugikola kiro gy'okuyimba mulamba mutambula kiragya kiro kati ekiro tekinkalubirira nnyo nzaludde ebiseera ebisinga ekiro ye misana wange ate emisana olusa ate wabeeranga ekiro akakati ekyo kibadde tekinkalubirira nnyo kwegamba gwe tomenyese nnyo wagamba nti emisana ekiro omusana obadde weebaka ekiro okulya ddaku nekukwanguya nekunyanguya baalaga baafeekumu kati ekiro alangeri gye nina emikwano emingi kati n'emikwano kati tekyenkola intaneti ngirekako
Nina abantu bulaya, nina abantu mikuno. Kati oli baba ne bamanyi tuno bwechi, bwe budde. Kati olumule mbadde ngankere wamu. Nga bankubira. Okay. Esi mu nzu kuso. Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. So, tulina bintu bingi. Okujja ko kusomoza kula kwe nafuna. Kati najja lengula, nali ngule byokusibuka. Nali ngula kutunda. Kakati mukugula obutunda. Kati nengeza ko nyoko nekerezo lya yabunguza. Okumubuza obutunda obuki. Bulungi. Kati yava menyerako. Kamu nak aku tulam? Kati wa aku tulam. Menjaga langkah kombe. Menjaga langkah kombe ko. Ngawer evident. Ngawer evident. Ira itu semua tu aku pakai jafu ni. Kati mana kati wa lagu itu kumu. Muka kati wa kalau kati kumu. Kati mana gua ni pun tiap mukamun di kuti. Gomong. Mukamun di gomong. Nih tu kerana kita konsep. Nasi. Nasi biar. Nih dari mana ni? Oh sorry. Charles ni buat kau kacang buah aku semai buat kacang buah aku. Nih jangan jauh itu. Olala, nebaka. Katibu nebaka simu ya geja nebaka ndo nebianda. Katibu mkulizu wake sabo neja ankalana. Kakati neja nebaka. Katingendo kuzuku kwa wendi, ngamfa mutulu. Katieta mnajira bango mkabe. Nara bange saa kumine bilida chikangami. Katina manjinti nebi mtubine mie, unakulu mpiseko, kwe gangana wango kudobu kuzuichi kwa mgenzi. Nena gendo kwe ugunda mo kwe tegeleza, naanzo kusesaa kumine mie. Kwa manachari mutaimu. Mwachari mutaimu. Mbibili kala mpinyeo. Naamu. Na yegila la ala sikuli kubadina. Soto kukira wonga tulia. Wende mkasela kazi. Mkumanyano ala wa amani. Kwa kumanti muno. Echila chinecha. Echa coronavirus. Omuto soo kubira wo. Munaku zinongane coronavirus talimu. Nofu no kusoo kwenzewa. Na uunzika. Ngenza ozo nkalu. Naamu. Ngoboza nama mkiba na alia. Neemu coronavirus soo. Naamu. Jisifu nyo kukusomoze kwa kwa biya kuli. Baraka Allah, kumwanya zaka Allah. Mwajitake bina. Kale chie unye sanyo, ila ala atakoze ulungi nyo. Pozo zelati kumweka ila kutu gila kukusomoze kwa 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 mani. Nyeche mani, walabati kuna kwa kufiru wa mtu nomu. Kitegeza Allah, jatu sasila. Namgana wangono kalifa, ayinaka iche kuzo kwa hile yembi mwino kutia singo, chaka lukubuza, ayinisinga. Zee, chaka lukubuza, kubuza. Zee. Mwanu tuchazi za wanu waka zinguguza mbia business ya finga fawa imi mbuchiko zote ukubanti utuso ukubango mbukulu hoti mingu linama kwa kwa wabuka unabuna betulina wabane betula vieko babade mu music babade na haba manji nyono kusingu wane baitimuka ne balinye nyo nye wakula chi ni haba singa kukuteleze waka chikarema mzei ukusaza ukodiyo chibuku kakati nganzo mpe kumagezi kubanga nange ndino kusomoza bangu mtuno ekikuntuno lizo nye bigambo ne bimbula ningamba ha zinaba antya mu myaka ejo na restigile so ukomente inenge chisoko kusanga ngo bulamu we buli kuzo bulamu che chisoko lwako nguli healthy tuchuse kuwa ngo twabula uno ukula banga ku TV musaje batwana kadira kama kwizo ukosiza kukodiwe chiku kwe kuita mu namu ndale siwe mwaku lira mwe sene byo bade bwali bungi somoze kwa kungi uchise moto omanyi munsi mu ise bisinga kyono nya kyofuna omutima guche gunonya Tafuna kumi chokora chofuna. Boganti muzi singe na dijakari. Tewali yuko kuganda kana gamba. Sio chokuchakaza. Oliwade bogena mubara. No nyomwenge. No sulayo. Nenkera na okera yo. Mwaka negudira. Abana nebata soma. Biona biona. Tewali yuko kuvuna ganda kwenye kusiri. Chibira mukwe muthi mabo. Bogama kia. Zenga nzobra mbaya mina buta mbuzi ancha. Mina buta mbuzi wenti. Bosi la buta mbuzi wote. Bosi la buta mbuzi mwenye mabara. Bosi la buta mbuzi mubachiara. Ira wondi kwa buta mbuzi mubachiara. Mubachiara. No vira mwa. Kuchitegemea. Atamu mimi kuna kitu kola. Tare tuko na kitu kina kwa chini. Muzimu nyu. Olen songa. Mtikweke nini kwa ino kuhivi na mu. Tewali agenda kuhivi na mu mti. Mulala. Atamu mimi mo. Tosawa kuto mamu. Tosawa gamba.
tinga bendi bize kamwe mutabani wango na ngendelewo kulingo lokwa sekete kumalu na cyinzo kumuremerere nyo era cyanze cyinzo mutwalira ubude bwangu nyo okugenza okuyigiriza umwana mutusa ye kucyakora cyangwa kati ubulimo ubwo ubwino kubanga gukozesa gweke nyini nyini ngo umuntu tomutuma muntu gusomuza nyo kitegereza oyina okwetegereza nyo ibintu byogira cyo ibintu byokora Nenga ni katonde bwakukwatira ku bwakukwatira ko toyina cyo ndo kwangura katakoza bwakukwatira katakwatira bwako barakallahu nenga ikisinga okono no muri mugofokusinga masanyu okay ikisinga okono no muri mugofokusinga buri sawa kubira mu kurota mpinga kubira mu kusanyu ko kuzina na kudigida wasanyu bamanyinga aba wasenya abayimbi wagala nyentalo ibidagala dagala bikulembere yo wamwe ekintu ekyo kuwakolokyo kwesamba jibidagala dagali yo akati yo inokola kubanga yekambuzi yemu ebye bisere bidagala abantu bali babikozesa ebya mwe mabigi njaka bisibi Nefo tukuli ndatu wali bali nga wamesigara. Ngata wali njaga. Njaga tiyali iyo. Ya teka ati amanyo sigara kwa chara vika. Na maino nje ngata gali iyo. Ate gali iyo. Ama tupanyo ebuli ya vuhu kama. Tuwe gomba nge chimchi. Mnange sigara na mkola chisi. Na mwenye wa hapo. Katika tuwe gomba. Mkundi la kato kanyi nge zewa. Kati evuli were. Kati ojine vote. Rieke. Ali yeke. Kati gali nga masaya. Okay. Kati nga malala. Kunya sigara. Niye katulaba sigara ya bibizibwa ni wadawo njaga. Eliyake sigara wade yali mubi. Mani yaje bisomo ntaga niye tatamiza. Yaita kwa tatu nyo. Ate ko ikana bintu bikola nje. Obiriwo kati bine biriwo. Abadde nsaba. Bintu bingi ebize bitukibwa ko obe bitukibwa ko ngati mwezi guno gwara bazana. Naddala abwe tuba tusiba tukutirize janibwa okusonyewa. Oteke doku bango linaye abantu go abakunyeza ngera kitukakata ko kiri wajibu okubeeranga omusonyo katola banze ndi mukwano nnyo gwa bayimbi uganda wangono kali kanya nanga yale mama era de mama pasibyo tenyamo ono yali muyimbi Tai banga ko wali muyimbi agwa mfana nite mama we bali tukomera tata Kati ato lya bera ali mulamu. Mwe bali tukumira tata wa fi. Barakallahu fikum. Wajazakallahu khairan. So madde kubuza mukadde wange. Nje mwezi guno tukakasibwako, tukakatibwako okusonyiwa. Mu kisibo bulira babana. Kati na oteekeddwa okuba inaye abakunyiiziza. Nze bwe nabaddaawo ne ngamba nti kankyalize ku mikwano gyange abasinga mu nsi eno bantu babiri ba mirundi ebiri abayimbi ne bakomedian ekyo namwe mukirabe eyo era ne situka ne ngamba leero yeyindi kangikwatire wa muganda wange taata wange Ibrahim Ssebbaali naye bwe mbadde nzijyawo ne nzijukira ne ngamba ninayo obuzibu kwe sikoze ekisiibo kino nga kiggwako nina omuntu abadde nga tuli mu mbeera nye naye nga naye ate muyimbi ate abayimbi mukwano gwange nga ye Grace Khan naye ngaba Grace Khan ono nina okubeera nti musonyiwa luli navaire neyambisa kamera ne ngamba Grace Khan musonyiye nga mpita ku social media ne media center naye kyansigala ku mutima nga simusonyiye ebyaddala era kyemuva mulaba Grace Khan ninga yamusiimuulako ku sini takyawulikika takyalabika naye ng'asinzidde wano mu maka ga mukadde waffe Ibrahim Ssebbaali magamba nti Grace Khan musonyiye era coronavirus nga yakaggwa Grace Khan ogenda kutambula ojjo ntuukeko tukole eddwa gye tuyita eyasukulu eddwa eyasukulu ogenda kugulayo kiro z'omuceere ssatu kati nkulaga bwe basonyiwa omuntu okuva ku mutima nze ndi musajja musomi wa dduwa nga musonyiwa ebyaddala Grace Khan okakasibwako oba obangibwa ogenda kugulayo ekiro z'omuceere ssatu ne kiro y'ennyama emu ojje wake wange wali maka gange we nsomere dduwa ofumbe omuceere ogwo n'ennyama tusomeye dduwa tuwanike emikono bampanike emikono nsome dduwa Allah akusonyiwe obeere ng'oterera bulungi era awo wengendo ebiri awo wengendo okuwanikira emikono nsome n'edduwa nkugambe Grace Khan
osabe Allah wo kyosinga okwagala oba kodingana na musajja wo kitonsa awo Allah dua ya agenda jamu kodingana ne musajja wo kitonsa oba kodingana na jomba ni luzinda Allah dua agenda jamu kula gwe tono osaba mu kaseera ako Allah agenda kwampa patu genda patu koze dua ya shuku nga tusomye dua je bayite dua ntufu grace kani nkusonyi yende kiri joli okuntuka ko oje tugende maso so mumbere yokumzei ani gwo ulira gwo gamba anti ono musonye yali yanyiza nemuga musonyenga sikadde mwaka kunzuna naye kati musonye yebdala kuba ekisibo tukimaliriza nze mukurabika kwange sina nyo muntu gwe gweni na kumuti nasonyi wadda abantu wabasonyi wadda nasonyi wadda abantu barakallahu fi sina muntu gwe ngama anti no sina sina bizibu kumuti kumuti mago tomanyi kulwana ndalonga barakallahu fi kumuti somo mbere yo mbadde ndoza anti tubadde tusiba tukasibwa keswa la musupiji nga njagala kulaba obadde osaala otya era ngenda kwegirizayo wano kuswala engeri gye basaala mu sipiidi olabe engeri gye basaala naidi tugisaalidde wano oba tugenda gisaalira wano idi tugenda kusaala olabe engeri gye basaalamu bwe mmala tugenda olabe omusiraamu omutuufu asala atya enkoko kubanga kati tuli mu kusala nyama yaffe yakulya waka era ennyama eyo tumala ogenda gitufumbira tumale tugenda kugirya barakallahu fikum era oyidi eneddako nja kuleetera embuzi wano kati biizini rahmani mbadde nsala nsaba tusaaliyo katono nnyo wano bakyatubuuza amina waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh era ddi bannange gyetuli musiibye muti eno era ddi baaba musiibye muti eyo ono muwala waffe ono muwala waffe assalaamu alaikum agenda kutwala assalaamu alaikum warahmatullahi waalaikum salaam warahmatullah era ddi maama musiibye muti eno naffe mwebale kukkiriza ne mutukyazaako bannange nam ono ono muwala waffe barakallahu fiku muwala waffe muwala kufuwa owokubiri waliyo omulala omukulu nalumansi ate bali bana abaliwo bana abantu balamu bange nowe mulamu wange nowoli muwala waffe famiri eyimiridde oba gikoze otya mukalantini ono bwewasiramuka bano bo bakitwala bati mumu akitwala mutya nga twasanyuka okubanga ddadi yasiramuka era tuli basanyufu nnyo kati nabo ekitegeeza tubale nti kati famire y'abasiraamu mwatoola shahadu owa tetunnaba bati twali tugatwa naye netuyingiramu era kalantini atulinze kantini abintu byekutoolesha barakallahu fiku mwanya zakallahu hai nakati kalantini olugimala manya shahadu olunagimala tuyinza okubeerera ddala abazaalibwa wano ewataata byaddala kunze ne muganda wangeanalakuba wano nga twesunze waji ajati kyekibuuzo ajja kukiddamu bizini rahmanatwaleeri Nai kan itu gaya nak cuci sah. Orang kau kusar apa nasi? Kau makan tak itu limau kamera tu. Kau nak cuci sah tu dia wano fenna nga bwe tuli wano munaatusonyiwa tuli balamu tumaze okunaaba ku sabbuuni kolona tajja tukwata kati tuli mu mbeera tugenda kusaalira ddala bulungi tusazeewo tusaalire wano yidi maka ga mukadde wa fono Ibrahim Sebali
zana ngiki na guserenga mba a Supreme Council yabaddenga byebusaza Masaka na ingambya ninna okujja n'ensaala ne mukadde wange ono muyigirize bwe basaala ate kyakubiri mu kaseera kaali munga ya kasiramu kapino okumubeera kutaya ku mwanjo n'engambo ebyeri n'ensaba bakadde bange aba Supreme ne bayimirizaamu eri ne bagabayo omulala nze ne nzija wano sooka tugenda kusaala empi mu bufunzo obw'ekitamu tulina niya nti tugenda kusaala swala ya eyawukanamu kumu ndala ne tujja kusoma nnyo biwanvu tugenda kubijabula jabula ya kati ngenda kuleeta takibira nti Allahu Akbar tuzinge emikono tuzinge emikono takibira zine ndala zinziramu okugamba nti Allahu Akbar Allahu Akbar ate mwetemusitula mikono kitegeera tugabugambye nti Allahu Akbar tuzinge wabula bwengamba nti Allahu Akbar ngana mwenye muddamu nti ani enjogera awo kyemuddamu naye ngaerikono tegisikuse yarhamni yarhamkumullah Allahumma amin. Allahu Akbar. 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 الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإن تبدوا في غيب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa barakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم نعم بتما ديزو كسار الصلاة يمنا بتما تصدي وبعيدي وبزيدي zibatu ezi tukakata ko ze twita waji mbaro kusara katengao ugamba subhanallah emirundi esatu walhamdulillah sorry subhanallah tino kubala ebisike bino emirundi asatu mwesa subhanallah alhamdulillah na jasatu mwesa Allahu akbar Allahu akbar ibrundi asatu mwesatu kitegeera bulungi ebyo bye tumumaliriza tuba tulina okusaalira nabbi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ebyo byonna bwe tubiyitamu bwe tumaliriza naffe fennyini ne tuwanika emikono ne tusaba bye bayita eggulwa era olaba abantu abasinga obungi olumala okusaala ng'awanika emikono ayinza okudda wali mu kasonda yekka oba asigadde mu kifo watudde nawanike mikono kati tuyina eddowa ekulembera nnyo egamba nti rabbana atina fidduniya hasanatan ai allah tusaba otuwa obulungi ku duniya kuno wa fil akhirati hasanatan wakina adhabannar otuwe n'obulungi ku lunaku lw'enkomerero otukingiriza omuliro ekitegeera so eddowa oba tunakwata bigambo ebyo wanika emikono osabe mu luganda lw'omanyi katonda wange nsaba ompe kino eyo baba bagiyita dduwa edduwa yonna kidduwa kiva mu kigambo okusaba kasitowanika emikono ng'osaba katonda bo bagiyita dduwa weesabira barakallahu fikum natuwedde so kati mukekereza akadde badde njagala tugende tusale ekisolo kyaffe ondagemu nkulage bwe tusala enkoko baka tugenda kuva wano nga iri tugiriride ddala omusiraamu ngaggulu wasiramuka toyina kuddamu kulya kisolo kyonna oba ekintu kyonna ekisalwa ekivaamu omusaayi nga tekisaliddwe omusiraamu oba nkoko oba mbaata oba nte olina okuba nga musiraamu yagisaze so waliwo ekigambo ekisala enkoko oba ente okimanyi bismillah allahu akbar kale tugende tulage bwosaliramu enkoko Kitoro tafiki nubali akambo joka kwaiche katenga betuja na mengundi okakwita wasi bitina kanyo lete kala sinkola ya bisira ekisolo okulaba ekiso ekigendo ya kati kali pasebo kakana kwa Kena kusari yang kukoya Ibu Rahman Cuci mana? Jadi, buat nak kasih Cuci kita berdarah Oh, yuk kita teka ko botinga tonna ko sara ko ka ko ko gire ti gamo nti bismillah allah allah ko gira nyo bismillah allah akbar bismillah bismillah allah akbar allah allah akbar bismillah allah akbar sala ogenda kulyati niwa mugungu
Allahumma salli wa sallim tasliman. Inna Allah la malaikata yusalluna ala nabi. Allahumma salli wa sallim. Ya ayyuhal ladhina amanu wa sallimu tasliman. Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kasih juga, kalau
Chacho tata. Tama kirire. Manga. Ndimanye kati kwe kugole wano. Kwe mugole. Barakallah fik. Nenda kulia wanmechemi sana. Nenda kulia IDF. Mungkadi wafis. Ibrahim Sebar. Sama ino zena chizora. Nga abantu nga bugutu ino wala gumbwa. Wale ilo nengi naguka ni ngamba kanzije tujire tujiba. Wale nengi naguka ni ngamba kanzije. Tuye mele feneno. Era ngamba hii ya Arabi. Seneli, seneli, seneli. Shiseno iwe kwa wakupa wisi. Gotu? Ii, katono tono. Gotu na hivi kitu tali. Kuyangu. Tuwe kusuna ya mubaka. Ii, na yali ngankola ya mubaka. Kuchari langa kubane. Niba kuliza wa moro na kuluno. Wa hivi wa kukoro wa lero korona. Ndetu gambi. Kumzira munangi kabako ononzo nyo muna isaku isi isi munaji kubyete liko o babi ngo amusira munango ono ibura tuli mukuri akakanya mu naye to fayo muganda wali muganda wati yakawereza mobile money o ne tekisi warangu namukwa ya dena sika akantu kange bakantu wala ko kale wakona Kaiki sikanga. Kaiki sama nyakaliwa. Bakaita namu kuaya. Yana. Ono spice? Oye, nini. Ayo wa. Sika, katilipi, eduwa jogame, joge do somera bruesi kani. Aze, Luzinda. Wako jashi tonsa, nangi, nangi, gajeta, aga. Nao, yaga laka, eksi koka komeu. Ndefile se. Ayo, echo simi se. Wati ozanya na wati tete iyo ba muganda we bagamba ozanya na kwaga ozanya na kwaga la kubanga okusindika stami okusindika stami bidyo ninga mukolene no bakati ali atali akutoke daba bagaba kawu manejara mutwalile kutoke ikisiwo ngalito ina olisa mazina olisa eduwa jengendo kuwa ndo ndio nani eduwa ekola ko ikisiwo kumuzza weri dalira yemuje kuba Efana na kone eno jengendo kuwa Grace Kani okukomya yao bali kati ba XB Moja chitonsa Yovani Luzinda ba XB Naika kati goli kuchoto Tujiba Luganda Tujiba Mkimu Mwena wena kuma wa mwende kuma Ndiya kwa ya guaba kwa achagala Kufanga mduwa Mwani kemi kono na usaba Allah kwe chocho ya gala Kwa huli danga naba hii Nane esi nkola ya usiramu Kumutaza avira na musajomu Kumusajja ya avira na wakaza avaji Ya Abakazi Kwa nabiyo mia inanga wakazi wenda. Ndiwa gina ni wawereyo ni wagama. Kasa jaka ina wakazi avanji. Nesika ni nga barabani wale. Katunda kasa wala kubone leza mule mbenti. Omisajja ya gade nya wakazi. Wabula katunda wone leza mule mbenti. Omisajja ya gade musajja mule ne. Omkaza ya gade musajja mule. Na hindi omisajja ya gade nya wakazi wale leza mule mbenti. Pechi omisango. So, wakazi tuino kubaga labaji. Gulaba nabiyo mu ya biranga na wakazi wenda. Na efe. Amba ya tu sera na tu waguna. Yesu ina chache kwa lila. Katika ekisika kakamu. Eduanzi lina insha Allah. So kwa kama tufumbi deji mede jino. Kwa kama tufumbi deji mede. Kwa kama tufumbi deji mede. Kwa spice dana. Kwa nini ya kakba? Ndo ya. Ndo ya. Kalifa. Nani? Nani ya kakubwa? Hili mwa gula vete vio, kenzo, hili mdako. Tevite gereka. Tevite gereka. Kwa kaso kwa hao. Ayakubwa ne wawira walinga akulima vila. Ayakubwa ne wawatude manju uo kutukomila hake wejita. Nga ayakubwa. Sebe duwa deje mwumanyi zimusika na hao. Mwumanyi. Ah, Sheikh. Naam. Kwa mganda wange eba ziza nyina nanga kuba tumusobodde kufisa akadde kano musobodde okujja idi ene musobodde okujirira wamu
Allah yebali kusubuzisa na ira tusabera nsaba Allah atuwe ibirungi fena omunange singa kutesa bina Allah atuwe ibirungi kusibo kino na buli musilamu yenna ali eyo atuwe ibirungi asubudde kusiba alamanza najimaliriza na Allah amuwe ibirungi byategekera Allah musibwe kino Allah amin ira nsaba Allah kirize omuna ba muvudde wano mukisira kino kafi uye netira Allah batambuze bulungi musobola okutuuka ate atutaase fenna coronavirus tusobole okuba nti eggwanga lyaffe lisobole okuddamu okutebenkera nga bwe byali basiraamu bannange omwe na bannayuganda bannange olwaleero olunaku tuzze kululya na musiraamu munnaffe abadde yakatwegattako ku kibiina kyaffe era nga kano kalinga kalombolombo kukulaga akabonero akalaga nti twagala okumunukwano n'ekisibu kikoze ekyekiwedde nti ne tubadde mu kisibu nga tewali agoma munne tewali nkayana tewali nnyombo buli omu alimu mutebenkevu so omukwano ogwo gubaddewolaakuyo gye twagala era n'ekisibu nga kiwedde tutambuze tubeere mu ddembe nga bwe twesabira obulwadde ya Allah abeeko kyakolawo. Alhamdulillah nze nno ndi musanyufu nnyo okulaba nga mukwano gyange abasooka ku lusegera abayimbi era be ndidde nabo edi ndi wa mukadde waffe Ibrahim Sebbaale muganda wange Kalifaganaga feidi tumaze okugirya era kati tuwanike emikono tusomeyo okuduwa ey'okumala okulya idi awo ate tukusiibule tuwanike emikono. A'udhu billahi minashaitaani rrajim bisimillahi rrahmaani rrahim. الحمد لله الذي أطعمني أصبحني فأسقاني فأرواني والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زوج فني الدواء أيو كمالي زوج كليا أيدي كتري كتير خو كباب سيبولا عن كتر سيبولا نو بدي نزيمو كو نكو باس أو بتشلي أيدي ماني. Government هي فينو وبو أشروا دشي نجازين كأنسينو. Kyekitukkiriza kuleeta nkota nnyingi z'amatooke enkoko biki kati kye tuva tusalawo ne tweyambisa ebbaasa zino so ettu lyonna lye tukuleetedde tulitadde mu bbaasa eno tugamba nti Allah akusobozese okkirize ekyo n'ekyo kye tuzze nakyo allahumma amina naibasiramu bannange Allah nkwebaza okutuuka ku lunaku lwo ne tulya akanyama ne tulya bungo olaba n'omukulembeze w'eggwanga ali kawunga ali ku kijanjalo tiko nti wamulabye nga apima akawunga anayaga abaolyako kano kabaka wange oba leero olidde ekisiraamu munnaage naye n'abasiraamu mwena gye muli eyo swaba kasumba abasiraamu bonna hajaruna mwena banaye bayozayoza kazibwe kapo kazibwe kapo mwena mbayozaayoza bannange okuva mu kisiibo era nga mbakuutira nga mbagambadaxi kateru mulimuna mbakuutira nti emisa zetubadde nazo zetuba tusigaza byonna omukulu bebekulu ngambira Moses sali bebekulu ninaye kanzu ye neyakaziwe kapo yonna mukulu ono abatuukirira nammwe mujja bankulemberera mbanekire mbawaamakanzu gabebekulu nekaziwe kapo Sheikh Umar agamba inaye kanzu zamukaziwe kapo njamunona era njamuleta nange bebekulu njamunonya nawe bebekulu agenda munonya inshaallah kare